Pasta Bugingo Chimani ugenda kuntwala mu kkooti, essaawa yonna ogenda kuntwala mu kkooti. Makula essaawa yonna Chimani ugenda kunsiba. Kubanga oluyimba luli mu trending, baluyita Makula Bugingo, oli mwenzi nnyo, Makula oli mwenzi nnyo. In fact, abantu bagambye Apostle John Singa lwaki Makula omuyita ate ogattako erya Bugingo, lwaki omuyita Makula Bugingo? Oyo mubbi bubbi yabba obufumbo bwa munne. Ne bagamba nti nzigyeko Makula Bugingo, ntekeko Makula oli mwenzi nnyo. Ere sawa yonanchi manyo genda kumusibo manyimba temwagala mazima amanya anza apo sojo musinga ulira na yenze netese tese wendi Bugingo luna antu ala boti mkoti pa nze netese tese ngenda kukubira mbigambo mukama Yesu Kristo ya yogira kubafumbo abagattidwa abafuso mubiri kumu njagala omwana ono atusomere ekyawandiikibwa kiri mu Matayo 19:9 Yesu n'agamba ati era mbagamba ati buli anagobanga mukazi we genda maso wabula okumulango ogwobwenzi ogwaki ogwobwenzi na awasa omulala ngayenze ha no ya wasa eyagobebwa ha ngayenze webale nnyo soko de yawo nagamba ati wabula okumulango ogwaki ogwobwenzi Teddy yayenda ko Bugingo okakasa wakwatira Teddy mu bwenzi olyoko omugobo olete Makula kakati ulira ngenda esawa yonna bwe mala okukola video y'oluyimba olwo mwabatanda badulira mugende ku TikTok munoonye oluyimba lwaita Makula Bugingo mugende ne ku YouTube nataddeyo ko version emu naye tukyalukola lukyali mu studio tukyalwongeramu ebirungo twagala oluyimba olwo lukwate TikTok yonna Facebook munoonye Apostle John Singa ne John Singa TikTok munoonye AP Apostle AP John Singa TikTok mungoberere esawa yonna ngenda kulangirira ekiddako nga kwekwekalakasa tugenda buli timu Teddy buli awagira obufumbo obwempeta buli awa marriage vows ekitiibwa buli muntu yenna awagira obufumbo omusajja obutasuula obufumbo bwe tugenda kwekalakasa tugende e Kanani ku Kanani land era kooti eyina okuwandikira Bugingo ekiwandiika ekigamba nti Makula soka aveewo kooti egenda kusooka etuyambe egobe Makula mu makaago kubanga Bugingo tateekeddwa kuwasa mukazi mulala okusinziira ku mateeka ga Mukama Yesu Kristo ffe tugendera ku mateeka ga Kaisaali n'aga Kaisaali ndo bwegali gasobola okudefendinga ekigambo kyange ekyo tugenda kwekalakasa bwe tumala okuvaawo ekukana tugende na mayumba wa Bugingo wenyini nyini tukwate Makula ngaba lokole namwe abatali balokole naye nga mukkiririza mu mpeta nga muwa marriage vows obo ebirayiro nga mubisaamu ekitiibwa mugenda kwegatta kwa Apostle John Singa ngenda bakulembera Bugingo tukimanyo ina SFC tukimanyo ina government na yena ffe tulina Mukama waffe Yesu Kristo mumanya go moyo mutukuvu otekeddwa totekeddwa kuba oyo Makula atatekeddwa kubanga ali makago empete kyaliwo era girina ye mami Teddy teri mulala